Kaweefube wa tiimu ya URA okuwangula ekikopo kya Star Times Uganda Premier League okuviira ddala mu season ya 2010-2011 yasembayo okubeera ng'ekiwangula. Olunaku olwaleero ali ku test nga basamba tiimu eya Vipers mu maka gaayo nga Vipers yenna ekikopo kino ng'akabonero kamu kokka ke kaawula tiimu zino zombi ezigenda okubeera nga zituuka match day 23 oba eya 23 wano ku kisaawe kya Sainsbury Stadium ekitende nga n'enkuba eringa etiisatiisa okubeera ng'etonnya. We tuli wano obudde bwa kiddedde era nga abawagizi abatonotono bazze okubeera nga balaba tiimu zombi nga zituuka wakati wa tiimu ya Vipers abaakawangula ekikopo kino emirundi ena nga batuuka ne tiimu eno eya URA nayo erina ekikopo kino emirundi ena ng'era tiimu eno eya URA gya mupiira guno ng'ekimanyi nti esobola tiimu ya Vipers olw'ensonga nti lwe yagikyaza wali mu bitundu eby'endejjo omupiira ogwo yaguwangula goals 2-1 nga Captain Shafiq Kajimu y'omu ku baagenda maaso n'okubeera nga bateeba mupiira ogwo kw'ossa ne former player amanyiddwa nga Stephen Mukwala. Bwetyo tiimu ya URA mu kajoozi kayo aka kyenvu kw'ossa n'empale eza bbuluko ne socks eza kyenvu bwe batyo bajja kubeera nga basamba omupiira guno nga bakimanyi bulungi nnyo nti singa bagenda maaso n'okubeera nga bawangula bajja kuba nga basenza tiimu ya Vipers obubonero buna bulambirira ate nga Captain Halid Waliwa alina okubeera nga amagye gamaze ogaduumira n'okusinga agenda byaganywezezza ebyokwerinda olunaku olwaleero okusobola okulaba nga kwa tiimu ya URA bagiggyeyo waggulu ku kimeeza basobole okubeera nga bagikulembera n'obubonero bubiri era nga tiimu eno eya Vipers kalazi ezitalima kambugu eya kyenvu n'emmyufu ze zikwataganye olunaku olwaleero. Tetumanyi ani anaalayira n'obubonero obusatu olunaku olwaleero. URA egamba Vipers tejja kulayirako, Vipers nayo egamba Joba Kisitu kwolaba ku screen okulaba nga tasala layini olw'ensonga nti Fred Kajoba aba mu maka gano amanyi okubeera nga atiisatiisa ba fourth official. Musajja alina experience yava mu tiimu ya Bright Stars era nga mutendesi wa national team atenka ba goalkeeper agenda okubeera emabega wa Yunus Center mu top scorer wa Star Times Uganda Premier League goals 13 omuvubuka ono zeyakateeba era nga Powira y'omu ku abo ababadde ne consistency mpitirivu nnyo wano ku tiimu eno eya Vipers omusuubira okubeera nga ajja kukola nnyo okusobozesa okulaba nga Moses Seruyidde alina kirita zonna tagenda maaso n'okubeera nga amuyitamu nga ekibumba. Samusimbwa agambye nti bazze kugoba era singa bajjana akabonero bagenda kubeera nga bakaaba ate ali motivated olw'ensonga nti mukyala we omuyimbi Sophie Nantongo yagenze dda maaso n'okuba nga amuwaana ku Facebook bw'agambye nti Samusimbwa kyekisajja ekisinga okubeera nga kinyirira n'omukwano omuyitirivu era akyagaliza obuwanguzi bwereere nnyo okulaba nga basobola okuba nga bakuba tiimu ya Fabian Mutombola gookipa wa tiimu eno eya Vipers era alina okubeera nga yeekuuma nnyo endagiriza za Stephen Mukwala kosa Commonwealth Omiyo leero abatandise ku lugoba otuze Martin Kadu ne Rebecca Kigongo okubeera nga tukutuusako omupiira guno ne MTN Uganda omuwagizi omupiira gwa Uganda nambe ne #MTN YouTube Football ku social media ate nga ne ku Facebook kosa ne Twitter eyo najjo olina okubeera ng'oyita so nga ate ne Star Times on app naye olina okubeera nga essaawa zino wagiragiridde dda abantu abali mu mikolo aba abeekulisa okubeera nga bafunye ekisanja eky'omukaaga nga bava kulolo okubeera nga balayira nga baddayo babavuga basobola empaka zino okubeera nga bazirabira ku Star Times on app kasita babeera nga bagenze maaso n'okubeera nga bagidawuniloadinga. Top of the table crash Beka Kigongo ofiisi y'abasambi bano ate payinga handsomely on records ezo tiimu ezo ezisinga okubeera nga zisasula omusaala omusava ne welfare omwoyo nnyo eri abasambi baazo. Bato baleese omupiira wano tiimu ya Vipers kata ekulembera omupiira Richard Basangwa mwana muto ali ku national team ya under 20 era y'omu ku abo abatwala tiimu y'eggwanga eno under mole byekwasa okubeera nga etuuka ku final y'okuba tiimu ya Ghana conspire ku bwereere but that performance was remarkable. The cross nungi okutowera ba Richard Basangwa kanese engeri gyabuusa ku Benjamin Yakoje ngekwa basambe Jonathan McKinstry babadde asinga okukkiririzaamu surprisingly wadde mwana muto Patrick Aziz alina space ate ali ku left ne bamukonamu referee n'agamba nti free kick kumpi ne box wano era twandira ba yellow card esooka Ali Sabira twandira ba yellow card esooka referee ono mukambwe bamwandiiseko abamwemulugunya aba club Yondo Paraka balina okulamula omupiira wakati waabwe ne tiimu ya Kiso Giants bo balina bye baalaba ne bamuloopa mu fufa bakkalanga ne CEO gwe baweesezza fine ya $5,000 but
Referee Ali Sabira bamukona bamupamba mukaawo. Ya timing ebuzeemu mpira gubazeewo. Majwega Ivan Moses Asana babiri rugo Bobos Kosanpo Wira. This is Brian Nasrota mu box mpira naye Cromwell atana abafune mu goal mpira nabiranga Fabian Mutombola agututte mu kibadde ddala. Moses neso mpira bwato ne bagutomera tiimu ya URA ne kujja ne kugibwawo Mukandwanga Bobos bamukonyemu Hood Mulich Sam Simba naga ate kyekibaddewo omusajja wangudde mpira. Vipers survive. What was saved from Fabian Mutombola? Wonderful save from Fabian Mutombola. Nenoza enyonyi zibali zita mu bbango obwedda ziwadda. Asha naguza kufu Ashraf tanategeera mbowa omuwoli n'okwegaba amangu asobola okuba nga alina space takabira nnyo nga bamuclosinze. Well pass okujja okusa Cromwell Othomio nakolamu Shafik Cromwell nasala omuntu Cromwell nateekamu AK-47 Samusimbwa. Eno ye golo gy'olina okubeera ng'ocelebratinga mu celebratinga gya celebratinze ku lunaku President w'eggwanga lageze maaso n'okubeera ng'alayira. Vipers 0 URA goal emu. What a wonderful goal. Great professional kuva ewa Shafik Kuchikajimu akubika back flip wano. Naye omulenzi Cromwell Othomio nakkakkana bungi nnyo. Nga bwe yakakkananga mu ttiimu ya Paida Black Angels olunaku erasobodde okubeera kuba goal ennungi ennyo. Goal amakula. Goal etegeeza obulamu n'okufa mu mupiira guno ogwa ttiimu ya Vipers Sports Club kw'ossa ttiimu enyirirwa nga ya URA. Basaze Livingstone Mulondo Sali atuuse leeta omuvubuka ono ogwa his composure apasinze omupiira n'akola akabadi Shafika Jimu ne bakuba omuntu wano 0 asasiza right n'atebesa left. It is a great goal. You must celebrate this goal. Goal ye eyomunaana mu season. Cromwell Othomio former Paida Black Angels okubeera nga bapasinga. This is when oyagala okulaba tiimu eno eya Proline because mbasambi bonna beerina era sigala ejja kusamba ekyokupasinga ekyo. Natulabe basetinze Karimu Atambala Hannington Sewalunyo na URA botunulira alina obwetaavu bungi nnyo eri omupiira guno okusinziira ku byonna ne katebe kaabwe tekuli defender yenna kuliko bonna abasambi ba midfielders n'abalala bateebi. shot eno okuva Shafika Jimu agenda esatu babadde ngakuba ligi ne yabinywera. So noza ne Serubiri oyisonga nti naye guno omwaka gwakubi naye omutunulira nti ajambulunye mufuka. eno Moses alaba muwadde space newunya engeri ttiimu ya Vipers gyereka Moses Seruyidde okubeera ng'avuga ebigere 6 nga enaba midfielders kwawutulira substitutions ezikoleddwa tewali bye bakutteko. Katende Malibu yali ayogera national team ali ne Eddie Kenzo kosa ne Brian Tuka. Eddie Kenzo ng'akutte ku ttama oba bamulaze ku bifaananyi by'e Dubai. Oriti aleso mpira mu box bwetyo mpira nigenda mugaza goalkeeper Hannington Sewalunyo. This is why you needed Oriti. Yakafulumya album ya Made in Africa Cheka tena tambula bunyo kimala nga bwayagadde oba si kyo nga ali kusaidia tiimu ya Vipers Sports Club. Agira zonna alinga full figure. Of course twamulabako mujozi gwa tiimu ya Wakiso Giants naye nga kungula ayambaliddeko jacket ya KCCA ye awagira kiri ekyawano yagamba kyasinga ogenda maaso n'okubanga awagira Facebook ossa ne Twitter ate ngo downloading ne StarTimes on app omupiira ogulabe ku simu yo kotwala 2.9 Pom Chores atunuddeyo Pom Chores first touch first shot bwatyo eri Hannington Sewalunyo. Yabuda pale nungi nnyo Alan Kaiwa agitandise wali eri mabega afunye omupiira okuva wa Mulondo bazze bulungi nnyo wano olaba Africa gye bategeeza kubeera ng'aleeta wano kwe kulaba nga bakuleetinga emikisa eginava mu goal ey'ekyenkanya bose. Kajimu akazeemu akavudde mu goal. Brian Majwega good control Serubiri mu box ekiraka. Captain Haidu Waliwa amawawolo talina kebere Gall Brother.
jjukira omusajja yasiibye kati bakuba we batyo ku kiwoowoolo. Shafik Coach Kajimu gwe mutima gwa URA buli kwaliko obunyo ttiimu enayo erabika bulungi nnyo akudisa olosero biradde takyajja okutuukawo mu box awo engeri gyajjeeko pomu. What a pass! Kobe bw'ati tasobodde kubeera ng'afuna omupiira ogwo ne gubeera nga Azizi alina kukola kisinga kukoseza Manzoki abadde akubye abadde akaalinze omupiira naye ne gugenda mu ngalo za goalkeeper Hannington Ssewalunnyo. Siisa Manzoki ko musanvu sofa mu season 3 mu Uganda Premier League mwokka naye ne mu Uganda Cup alinamu. He's a great striker maybe because olaba nti amagulu gonna ne technique gy'akozesa okubeera nga shooting omupiira ogwo. Shows true characteristics of a good striker. Abawo Nkemba Mandela omanya nti waali kasaba n'atutereza ebyobukulembeze oyinza okumulaba. Kobe laba skiru bino yabitrainingirako wano ku kisaawe kino kakkana nga bamutemye nga tulabye yellow card tujja confirminga tujjamu tukonfaminga yellow card egabiddwa wali kubi Brian Majwega afunye yellow card ye eyokusatu tereeza omupiira oguddako tajja gusamba Brian Majwega. Oriti atemye Brian Nkubi wano egenda kuba free kick. Brian Nkosa n'omusajja amayiddwa nga Alex Gita ndowooza ensonga lwaki Wakiso Jansi kati efuna obubonero. Alex Gita oyo omusajja w'amaanyi nnyo. Opportunity Yunus Sentamu! Basaze Fred Kajoba ku muguwa. Bw'amanzi ali Gayidi Fred Kajoba y'omu ku bagenda okubeera nga basinga okuwoomerwa Yidi wadde si musiraamu. Fred Kajoba omutima gumuli wamu. Mama Maria Yosefu omutuukirivu n'abatuukirivu bonna bali wa Fred Kajoba. What a player! What a season is having. Vipers goal emu. URA goal emu. An identity goal. Efaananyi nga gyakuba KCCA Football Club omupiira ogusembyeyo. On form, on song. Yunus Sentamu wano with the left foot. What a goal. Bakuliza wano pass okuva wa Natembo Bosweluhanga. Freak eya Manzoki. It's a team goal. Wonderful goal. Guli emu. Vipers Sports Club, URA Football Club. Honestly mu goal eno buli musambi aba contributors ku goal eno akoze kyasinga okubeera nga ategeera. Long ball era minimum not maximum. Baleso omupiira ne gujja Anton tamanyi we guli. Bagutomedde ne gubeera nga ugenze ku goal kick. Bobo Sibyaruhanga agezaako okubeera nga ayolesa obwangu eddakiika ziweddeyo. Ali Sabira atunudde ku ssaawa ye era tawananyiza n'abeera nga akonfaminze nti abasajja bano abakulembedde amaanyi bagenkanya bawadde ttiimu ya Express advantage. I believe wonna Waswa Bosa waali alina okubeera nga yacelebratinga kino because bombi yabeekubira nga bavuganya ku kikopo n'acelebratinga. Balabika bamuvumye Saamu Simbwa n'abasamula eri musajja mulangira atendesa omupiira buli kimu akirabye. Ttiimu ya URA gy'atannawangulira kikopo naye nga asobodde okubeera nga ajja wano akabonera. Ali disappointed like he told me. Yaŋŋambye nti ajja kaaba era feesi eraga nti si musanyufu nnyo kati omuzaana Sophie Nanto nga alina mukubirayo akayimba asobole okubeera nga amuzza ndowooza agenda mukubira kali ke yayimba Tega Akamasu. Yunus Sentamu ne golo ye ey'14 bwetyo ye sekiwalinze akabonero era ne sekiwalinga future ya Fred Kajoba olunaku olwaleero wano ku St. Mary Stadium ekitende. Riti yazzeemu nga substitute. Gozi Nyasa alina tasobodde kubeera nga akola impact era bwegutya omupiira bwe tugenze maaso n'okubeera nga tuviira wano ku St. Mary's kitende ekisaawe nga bw'okirengera era ebiri ebizimbe byolaba by'essomero lya St. Mary's SS ekitende agamu kugasinga okubeera nga pafominga academically ne mu mupiira wano ekisaawe kino Uganda Cranes wegenda okyaliza empaka eza World Cup qualifiers. Full time Vipers 1 URA